mbulo kubanga tuliziganya mujebale. Ah COVID updates wadene wangu badaba mulabangezo okusaga. Ah wadene bongero kusasana. Banafe aba UBC TV bezuddemu abalwadde 10 wali ku TV ya UBC. Otogera ku UBC wali bajita na 11 basangibwao. Bano babegasse ku bukedde yazulibwa mu mulwadde. Babegasse ku radio passes eyomwaluwa naye twazula yo mulwadde. Kati UBC lyao katoko kali akaitirivu nnyo. Boyogera ku UBC boyogera ku batunga ba na Calvin the Entertainer oboyogera ku 1 rupee rupee obliz lujja na abalaba bakoza bakolera of course so was Ibra olokoso no stress nebirala na abalaba betulode wao so be wotegeza bano be banaji ni UBC TV Star TV Star Radio UBC FM Magic 100D U24 ne Magic HD. That is a very big company ya government wala mikutu jejuwe lako dadala so abakozi balinga mbisa tu abali wawo abakoledwa ko test zenja uru ilanga chazuri duanga 10 kubo very sick baina mbobrede mbobo wa COVID-19 chitekeza chitunu kongero kwe sabida alo kete mbea kongero kwa nduji sabida uruwa mungu uliomu wali yongero kubanga wenyeweza o yongero kubanga maski osoro kubanga ate muna angetula nisora de mnofena tukule collective effort geza kubanga uliya mbunji kubanga tosa kumanya ani mulwadde ani atali mulwadde entangawuze kubere kumpimpi katungulu chuma kubere kumpimpi lemon yabere wawo emere solo kubanga ekintu kitambula my friend oleme kuba akate lewo bobo funye imitegeza ko ji boosting anti tebujja kukosa nnyo ebukosa nnyo abali obubi abatali abulungi ekintu kiba kijja kutabuka ko nonya google weri googlinga ebintu byo solo okulya basic foods okulabika anti covid yono ne waba kulumbi toisi obubi tokosebwa nnyo osigala olistede. Nze wa Sue Manuel, mwebali nyoko wanga mtugoberi ya tusenzila kuyugana na lifestyle, mga bulicho.